Kati ndo baganda bange munansonyiwa okuseka mwana. Ninga mbadde tusirina kuseka. Muno ebintu bigenda mu maaso mu ggwanga sigenda kwefuula ati mbadde sibimanyi. Bannange mbiraba nenga kitalo. Kitalo bannange ekya Muzata. First time for let me tell you about who Muzata was. Kayewa era abantu mwena abasinga mwogera ku muntu nga afudde temwagala kwogera mazima ono yani. But me personally ping nze manje bayita Muzata because Muzata has been a friend for a long time. Muzata agenza okufa mu muita shake, but Muzata has been my fan for real. Nenda soka nkweni Muzata yani. Nenda isogera na Muzata nga simanyi Muzata yani. Rest in peace. I never knew Muzata was. Nenga muulira alwane bamunyagwa biki mugati gwa batanga bekuba politics. Nga simanyi bintu byabwe ebyo mpulira Muzata nenga manyi musajja musheke mukukutivu musajja muislam. You understand nga yabirawo mu bibyo mu line ye nga abirawo. Tali kokola ebintu byange bine bayite bya penge vibes ngira manyi biki wola re manyi abantu babiraba babebitiibwa. But one day I was shocked when I got a phone call from the man himself, the late. Nangamba yo sabako no waliwo musajja bamuyita Dirisa yankubira simu. I see we remember this day like it was yesterday. Ngai nakwesimu nangamba gwe mukulu penge sabakubuza kule mugamba yambuzaako. Nangamba njagala waliwo omwami agala okwogerako kona ne mugamba ani agala okwogerako kona. Nangamba Sheikh Muzata. Nangamba Sheikh Muzata. By then it wasn't something huge. Njoba ngenda kubanga njogera ko n'omuntu ow'ekitiibwa because by then ali nkolagane babesije bla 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 bla. Odi wala dignitaries. So me think flip flop chai cha kwata yodanga njogera n'abantu ntono no. So Muzata we yajja matuga ngi it wasn't a big deal. But yewa nagamba cowboy ani agala kwogera nange nangamba mbu Sheikh Muzata agala kwogera nawe. Nimugamba alright. Mu simu ya Alemani gayi nankubira simu banne base wano mwana. Nga manye bulaya gayi nankubira simu. Ne nkwate simu nangamba sigenda kutola. Yeah, I see remember ibi yagamba sigenda kutola salamu na yinkulamusiza. Yenjoga taswiri gane penge. Muzata wayaga kama swiri gane penge. Njoga ne penge ngamba yesebo no penge. Nangamba ina change agala okuwa. Ochimpisize mbangamba ina following ya amanyi sebo sirina send. These are the words from Muzata Jayogera. Yangamba I don't have money. But I feel basiramu banange would want to, but they would wish to listen to this message and pass it forward. Kati zinge jina uliya Sheikh Muzata. Tenga limu kwanu gwaba gashumba. Tenga gashumba. These are the people that I looked up for. Ngantani kebi intu byange. Kati zirengamba Chonja chisi zao kubwelele. Chilete mzee siri na buzibu. Kati bali bamanyi nye bisiri byonga nsaba nnyo sente man. Kulai nikununga abantu mbasaba nnyo siri bamanyi epengo mwingira mo ino kubane sente. Kati Muzata chigamba chasoko kungamba ngamba siri na sente. Nenda chenjagalo kuwa. Ladies and gentlemen, Muzata yage na kumpa. Yangamba ni WhatsApp yo ni mugamba yijimbe. Nteka wo mutwe gwange. Nze nasoko kutambuza eddoboozi eryo mugende ku page lyange era mujja kulira. Nze nasoko kutambuza voice note ya Muzata nga akube tafali. Waliwo eyamuwa art na mugamba nti ku internet kuliko mawaya gwe bayita ping. Wewe lotambuza ebintu ebyo bitambuza. Era omusajja yajja lukolokolo nampa voice note. Era uli voice note ng'omusajja akuba abawadde yettafaali ng'omusajja akuba abasiraamu abagenda simanyi mu mizikiti egiringa ebibyumba by'embo omusajja ng'ama voice note eno. Memba ebiseera ebyo wabirangayo Katikkiro ng'agenda ayita mu diaspora agenda ajja yettafaali. So ngamba abantu bebula bagenda kulya abachanga ntambuze eddoboozi lino. Nenze nga omanyi nze mwana nze bintu binzo okujjawo n'entula butunizibwa enti n'ensalawo n'engamba alright. Nze musajja azibiza n'ensalawo ekito kiri crazy n'engamba kino nja kizannya ate nze muntu asirika emusuubira bunyinza okwo kati eddoboozi nali fule lya Muzata n'engamba alright. Bino nga bikubye nnyo Obuganda. Ate Katikkiro nkubira nsuubira eddoboozi lya Jerry Muzata ng'alimpadde nga Katikkiro yakava wano. Abategeeka Katikkiro nze nabatirayo n'akalango kakyali ku page yange n'engamba mwana nkoze ntya. Menteekayo Muzata eddoboozi eryo ng'akuba abasiraamu mwana abawadde etafaali ng'emiziki gye basalira mu giringa ebibiikiro by'embwa era voice note yava wange nenjiteekayo nateeka voice note eyo nakakasa Muzata nti ali musajja muzibu nnyo Uganda yonna yakunga n'envuma Muzata obiteekayo otya penge ngendo kulaba abantu batazo bidownload obeteeka ku page zaabwe nenkubira Muzata essimu kuyankubira ngamba mutabani totya nze wabantu abo bazizo okunteekamu kalo zino nali manyi nno masheke ndi musajja ali awo nti obagenda kutya. Yangamba nti bangambye abakundagire bangambye totya biduduma. Nebeka bannimbe ngamba seka tebakwe bangamba iyo nsonga ntono nnyo.
abo ne bagamba bagenda kwokyebwa Seeka Muzaata yalemera weewu yagaana okwetonda. Ekira kyenzukira ku Seeka Muzaata era sobola kumba buli ekyenzukira ku Seeka Muzaata ekyali ekyange naye nga sinnalumba baamusi kuba abaamusi nabo mamanyi nzija. Muyinza okuba mushigwa kwotinga mwogera mbu this mwogere ya Seeka Muzaata mwenna mumazigina mugugire because I know all these things kwembadde zisinga ngatalinga bwino. So ekintu ekirala kyenzukirako ku Muzaata ankubira essimu ng'amaze okwogera ku bintu bya Leema. Oba ani yamubuuza nti ebiseera ebyo syakolera Bebe Kulu nkolera Kenzo. Era nze nasooka okuteeka Muzaata ku nninga nti yeetondere Kenzo. Bannange Muzaata yagaana. Muzaata yagaana okwetondera Kenzo. Muzaata yagaana okwetondera Kenzo. Nze kumanyi ge nali nnina nga manyi nze abantu babiri abannemye mu Uganda muna basigadde bonna mbakubire bagokutta. Omusajja yakasooka okunnema ssaawa zonga nalina mwegattako yali Bobi Wine. Eyannema omulala yali Muzaata ate nga we were friends. Nze okumanya Muzaata yali mutya era omusajja afudde w'amaanyi. Muzaata buli we namukubanga ne mugamba olina okwetonda nga nkubira essimu n'ambuuza omaze live. Kale Allah akuwa omukisa. Nga ndaga tulina kyojja kunkola. Naye nga nzikiza omukwano gwaffe gwe twalina eri okuva mu ttafaali. Voice yateeka mu ttafaali. Muzaata nga abinzijukiza ebyo byonna. Era simu ya Muzaata yasembayo okunkubira. Dina. Ku basajja mivule. Yankubira essimu Muzaata nga afeenzeko yali ku video yange eyo gye nakola ya Musajja mivule nga muddamu. Era naŋŋamba nti mwana gwe nayagala okwegomba okulaba ku maama we yakuzaala. Yamugamba lwaki? Nagamba omusajja omukulu atuuse okuzaala. Omukyusa oti erinnya Kampala yonna n'erijja kuliri bamuyita n'emuyita gwe ly'omutuumi. Kati ng'ekyo Muzaata gyali alimu olujeeregero namubuuza. Muzinja kiri namutuumi nga temanyi Museeka tasobola kubatula kigambo nti milyo. Muzaata yaŋŋamba sebo omwambuludde erinnya ly'omutuumi ddala. Yamugamba Seeka. Nagamba naye abo b'osobola nze nakulemwa nga nzijukiza ku kya Kenzo nti yagaana okwetonda ate nga naleeta force. Nakunga abantu tiimu Big Talent Muzaata yagaana okwetonda. Era Muzaata yankubanga olwali nangamba abo b'osobola babasajja mivule nze tonsobola. Wallahi ya Mungu. Abantu bonna boogedde ebintu ku Muzaata bambadde balimba abalala badde balaba mulabe. Ye guy mu bintu byonna bye mulaba nkola muyinza ogamba bya kiyaayi ye cowboy. Muve ku bino Besigye we mukubadde mukuyangamba gye baliko kano. Muzaata ye guy abadde munnaddiini nga it's been my biggest fan. Oyo cowboy. Era nga lwanyina okumbuuza naye kati lumu yambuuza. Muzaata yambuuza oba ndidde Uganda. Nemugamba Seeka nja kudda Uganda. Nagamba naye sisuubira oba ojja kudda kati nga bakulinze bangi. Nemugamba nga tubalombera edduwa. Naye ng'olaba nga mukuba olwali mbadde nkuba olwali n'omwami oyo nga era nga balina okungamba student muli mu conference kyetuyinza kutegeka gye mu basiraamu. Bayakoko wali ebbanga lyatambulanga mu America n'abulira abayisiraamu n'atambulawo wonna naye ng'atubuuza student waki wabuzeeyo Munnayuganda amuleeta ayite mu basiraamu. Bintu kino azakikola mu Dubai abadde agenda mu America naye ng'agamba Musikanevia abadde tajjangawo. Kati ng'ambuuza ng'era asooka n'angamba nti temulinawo ku bantu abo bayinza kuntegeka nenza nembuuza ku bayisiraamu. Nze penga kyangambira mu students balina muzikiti bazazigenda gye basaalira. Era teba kulya ssente. Uganda bali mu Sweden basaalira nuza mu nyumba yaabwe. Balina muzikiti gye guli mu Sweden. Mpulira Gaddafi gwe yazimba emmalomo. Era Muzaata namugamba lukoloko ngamba sijja kulimba. Nze nvuge mmoloka kuva wano paka eri sirabanga ku muzikiti mu Sweden. Nangamba wannemi. Tukole ekirala. Kati Muzaata lwali lukedde afudde. Awo ntandise olwo. Manyi mwe ebintu bino okubyogera lwokuba nti bu video bajja kubulaba. Babagambe mbu mwayogedde byaki. Muve mu story. Bobi Wine yagenze kuziika kwa Muzaata mwamulabye Bobi nga wa speech. Yagenze na wa speech oyinge gyali omukulembeze yabagenze nabagambe ekigambo eki. Yagambe ekya Muzaata takimanyi. Beebuuza ebintu bizize biddiringa n'abantu abakungu bafa. Naye tiri muntu ayinza kukiwa era yagwedde sebe nagamba nkimanyi ka mwafunye akasimu okuva omukulembeze n'abagamba mbe bakakka. Kati Muzaata government yasookawo yajja agirabira ajja agikungiriza era Muzaata government ne badde yamutama. Nze Muzaata nze kennyini kama kwogera Gashumba video eno ogiraba. Kyangu ngambe eti nimba Gashumba. Muzaata abadde kitaawo abadde mugandawo yakozeekera nako. Taatawo
jango ngambe nti byonyogera nimba twali mukakonde nze Muzata Sheikh Gashumba tulina WhatsApp group yafe this I know shira Gashumba no julira we had a WhatsApp group nze nasoko okubira nga nyambula abasajja mivule kuya soka na abira mune najidukamu we had a WhatsApp group era bajira batanga kitanda oyo ugundi yajiteeka yoyo Gashumba ekitanda ndali kambulageze ego nenga just mulimu ba mirundi junior bine mitu video katabanika mirundi sika chani kwa I don't need anything from this young man ne group ne mwali I don't need anything from this young man ekitufu kiri ndi mwogera amazima Muzata abasajja kyamusiza abasajja nti abadde aina we yatuuka ngazi ayogera bigambo etwogera naye waliwo abasajja abamuperengereza ne bamuteekako ko mu nkomyo nga bamugamba nti bw'okola bwoti ogenda kufuuka bwoti Muzata amaze ebbanga ng'akuba Museveni. But the problem is Museveni tagala abasajja bagezi activist yenna gwolaba omugezi Museveni ajja kumutta for luche obuvunaku olukyaffe bwe tubala nze baganda bange mundaba wano nsiba njogera nsiba nenze nkimanyi bayinza obutanzita mugulo ne bantereka dda obwo butwe butanziza okuza Museveni bamuwadde butwa yes Muzata bamuwadde butwa but let me tell you something you people don't know ekyanyiziza Museveni oyo akutereka gobadde okimanyi nti Muzata yabakuba n'otuuka oku extent yokuba nti no bayina batuuka ne kukwata mukazi we ne bamuwa omulimu kesisi Museveni ekyamwewuunyisa kubanga akutte mukazi wa Muzata n'amuwa position ensaba Muzata n'asigala ng'akyakuba gavumenti kino kinsinzirizako Muzata ne mugamba omusajja afudde w'amaanyi kuba alimu empisa zange nze abasajja nabasabangayo ng'era nsigala mbakuba mwe mwewuunya nze kibbala muyannemu ba Brian White baleetanga ebisawo by'essente edidde ssente ya Museveni ensigadde ku mulaboza kibbwe entankyawa nze ndikuba katiba ka Muzata kabadde akuba ezo ssente zompa ziba zange ensigala ku mazima Muzata yakitulaga mukazi we yali yafuna omulimu City Council n'asigadde abakuba mpaka ebamusse Muzata mukazi we okufuna omulimu City Council yali yagufuna dda kino nkibabuulira yali yagufuna dda naye ebbanga lyonna abadde akuba Museveni mu mizikiti muzidduwa zonna abadde akuba gavumenti kati babulooka bali beebuuza omusajja twamusootinga dda ono omusajja twamusootinga dda mukazi we bamuwako ne ku ssente enkalu kino nkyogera family ya Muzata njwalwe Muzata bamuwako kole ku bisolo bya ssente millions naye lwokuba nti musajja mugezi abadde musajja mugezi ezo ssente ze baali bamuwazize zamwe wa musolo asigadde ku kituufu nze Muzata inspired me ku ekyo ensonga kinange mbalinga mbajjayo nensigala nga mbaliise mmana nti okubajjayo balina okujjayo naye zibakujjayo zizo bali abasiru ba blog ebasiriwalira olwodizi premature bloggers ebasiriwalira bo balowooza nti bojjayo n'olemera tolina kulemerayo Muzata akikulaze nti omukazi we bamuwa omulimu ogw'amaanyi Muzata yatuuka ekiseera nga buli wagenda muzikiti akuba Museveni ne bagenda mu State House bagamba Sheikh atutabudde okumuwoyawoyawo ne bakwata ebbeerere mwe bali wadde omulimu n'ayongera mbongeza ati kati omusajja manyi Museveni kasitwa okukuwa ssente ze n'omukuba Chechino, this is why olucha lwemba ngamba bamazira bajja tukisera banzite because there is no way wali nali nide ku sente za tena ziri mu bunyi but why brought all the money wala ngambe network izipua kuchi network izipua ku network ayo zinabali isange mmana nenga manyi bizende zibampa zezo kati someone kanzo kemba bulika ku kintu kimu kye mutamanyi buli wo uliranga government ngegena okutta omuntu bange nagwese wabeeranga yo big personality mu Uganda kino kibawaddenga ki mugitwale tembeera basiru mubeere bagezi nnyo bwe mulwazanga yo ki personality yo nobo omuntu ina public figure n'ogenda mu ddwaliro nga tokkiriziddwa mulabo oyo mubikirewo gwoyoza Muzata tabadde n'abantu ba family bayinza gamba nti bamukyalire buli bwowulira akantu ako kasookera ku Moze Radio nziramu naye ng'alinnyayo ebbalamu akakantu ko gamba nti n'omuntu twaitakizibwa kulaba muntu kasookera ku Moze Radio naye ng'eyalinnyangayo yalinga bbalamu era bbalamu yagula keesi ne bakola n'ebyokuziika nkulaga gavumenti bwejja ota abantu ate njayo ekirala ngenda kubajjukiza buli bw'olabanga bbalamu ng'asiise tabeera nnyo ku buleediyo someone is gonna die calculate tandika okumanya bbalamu yatandika ddi okugenda kusabula someone is most likely to die kati ono simple maths buli bw'olaba bbalamu bw'abanga ajja nga entertaininga tv amulira musabula agenda kuteekako akaseera asirike agenda kubeerayo omuntu afa eyo IH King oba gyemanyi IH King ebirwaliro byabwe nze mbagambye mujjukire omusajja radio bwe yasooka okufa
kali kagundi ke kamwa akatiba teri muntu alina kakkirizi kuyingira kumulaba eyayingira nga yali ogu bala mwatali na muganda we. Nobody saw Moze radio's conditioning yakagwa ani yamulaba. Moze radio yafaganya okugenda ku bintu bya balamu ebyo bikomiti bibali bamugambe okuyimba mu campaign zino ne bagenda ogende soti Moze radio yagana yali yechanga omusoga. Moze radio yafukira balamu olunzira balamu naje kuba mu state house nagamba ono omwana tuseba bedde. Moze radio yawangalawo tule gwe mugamba nti tule bamusiba alinde balya beach nabinonya ali akuchenyanya. I want someone to come and prove me wrong agende luzira to against tray gwe bagamba yasenika Bobi Wine oba ali mukomera. Was it a show simanya asiba nabinonya amuli baga kubya gabukire bagabuzabuza. Hey gindo ndago omusajja yatta Moze radio alirida watude katiba ke kamwako mbusimanyi omulwadde yalina gwalina kulaba nenga aba government official bagendayo kugambye gwe muzato omusajja waba kansoke mwe namba buuze mwe baganda bayite mubeera basajja basiru government ingetta abantu bino byekola muzata shake gundi leader wa dawa mu Uganda manje kitegeeza omanya abasiramu abagaga abasubula abantu Spain abasubula abantu mu China abasubula ebintu ebyo Indonesia mumanyi mu abasiramu abayine sente mu gwanga Muslim the most richest Ugandans ebemanyi Tumpakanya. I can give you a list of all the abantu abasinga okubira abagaga mu Uganda. All of them are Muslims, most especially. Ndi musajja mu Catholic. Proud Catholic toyina kyongamba nakulira mu kigo. Straight. Nekino kikubuli abasiramu bagaga mu Uganda. Lwaki abasiramu beyagala nnyo omusiramu alabulabi musiramu munne yakakofya nagamba assalamu alaikum. Natula salamu kabe mu taxi kakabe katali amugambira assalamu alaikum. Salamu alaikum. When was the last time watula no mukatuliki muna nagamba bikira Maria yebazibe ninga kulabere sapulo bwo mukufu. Era tunuli na afula muna nanusizeri obugolo ni musajja mukatuliki abakatuliki imbamanyi nobya no mukufu mugwambikira Maria tiri akunyega abasiramu bonna basinga obugagga tebakolagana e Uganda ekyo gendo kinonyerezeko ne babifeekera list ya genda mu gwenda dig zisiri musajja musiramu ndi musajja mukatuliki but dig the history of Uganda zabakyasizo kubira abanene bayine se abasiramu busubuzi bayingirayo abasiramu nabali bulwamu abasiramu basajja ntobagagga Sheikh Nuhu Muzata ali asula kufulwa sende zimutwala for international treatment. We are peeps, man. Sheikh Nuhu Muzaha hadita sura kubulwa sente zemutwala for international treatment. Sheikh Nuhu Muzata newe yani badaga mbaka bo. Mwise wana bakatulu bwamba bunusi bo bigula abakwa bayika amaluso ngebinyira. Mumulwadde omutima ne mumusondere wiki bi Sheikh Nuhu Muzata kabbo kagendera billions and billions of money. Lusingalira mu ddwaliro international nga bamukozeeko dda. It was so heartbreaking izenganzo kulaba abasajja abakyasiza okubanga batemba katumba wamala nga bakute microphone ba dressing abogera ebintu by'ekisiru tufuliddwa omuvule sakyo mada Museveni akusindise ogenze sakyo mada munawo wobujulizi because after you kill the innocent man after you kill an innocent man omusajja bamubuuka omusajja abadde tava mikoro mwana bamubuuka abadde awomerwa akacere yabadde omwangu okutta. I knew. I'm sorry to say this but I knew. Nnyo mwenge ndi muntu wakutta ne omusajja abadde yategeera akacere kapira waako wekano gango kafumbe kali mwaka dala sini abadde ayinza okukasukia kye bayita irimu. Who's saying network? Your network is one which is fucked up. Amakiye basajja mwe muli babinze sisobola kwerabira nti muli babira buli ne bakaomanyi munno na mwana muli basajja batemu nnyo eni mu muli babi. So I want this baby cool to open up his eyes. Agreement no this and this. Baby cool, are you not a Muslim? Suck your mother. What have you said about Sheikh Muzato about this? Suck your mother. Mu baby cool aji Bobi Wine aja kwetondera kuchi. Brother, I'm on a different level no. Naiba mtunuzamu bino bivuka bya sanyuka buno vuko buno nyasimenye mbere ya lero zine business tali ko mwasirize stabano microphone this man rich TV presenters without a status and the whole area bakutaga gundi bakutembebe kulu munaga Bobi Wine yeto. Do you think Bobi Wine asoro kwetondera today nga kwetondera kukifatu sure watu lekerechi muyetondere gwembo nkubuziza bebe kulu goroza Basiram bando by say, what have you talked about? You know you're good to Sheikh Muzata. Have you addressed anything concerning his death? Chichi why you good to kufa kwa Sheikh Muzata? Bino bibinyiza ninguwe mula we mula mwana matako gwe. Because you're idiot.
Idiot. Mwana oliruzi nnyo mwana odda ku national TV kati ze kankubuze omwana abasajja ba Museveni mwana abasajja bano batemu mwana. These people bagena muzika bana abasajja batemu bano batemu dda abaana b'abaana. Omwezi oguwedde tubadde n'emirambo egiwera 10 manya 10 in 1 week man. Ninga tufuna omukawo boy ajja n'agamba we police has the right to shoot. Man, this is devastating people. Akugamba mbu you have the right to shoot abaana ye bali wano mu stoko mu Sweden mwana gye yabakweka. Nekisinga okunyiza kino ekintu kinyiza. Watch Uganda muje fudde battlefield nga mujjemu ebyo bugagga mu bisinga okuba abaana mu batadde bali overseas Canada. Njagala Uganda efuuke blood nga abaana bamwe bali Uganda. But why? Mutta abaana b'abannammwe nga bali wano Sweden. Embwa abaana bali wano Sweden. Tumwina abaana bali wano Sweden. Ne wacha gamba Uganda police has the right to kill. Nga babo bali Sweden. Sweden andi abakubeza yajese ku baana bo. Zinabagamba wano bana abasajja okumanya batemu nnyo. Oyo omusajja gwe batta. Oyo simanyi Pastor Bizaayo yalina TV. Naagano gitekako ebintu by'obufuzi ebibenefitinga government. Oyo pastor oyo yiga yalina ka TV ki niagano kateekako kubira ka Premier League simanyi ebintu bya government nakimanya. Balamu ngadde eno n'amunyigiriza tosasula misoro. Balamu ye muntu akubira revenue. Balamu mulanye emizeeje. Balamu ye musajja ndi kamiliyoni abira mukwano gwe n'akubira aba revenue emu kateriko musoro. Mumanye ebintu bya Balamu. Era Balamu yanoonyereza ng'emisoro ne banyingiriza omusajja. The moment omusajja bwe yavaayo n'agamba nti no church is a business. N'agamba COVID teriiyo ne batta. And you're telling me okubuto omulwadde wa sirimu empiso. Y'obutwa. Omusajja ali ku mpeke, ali ku sirimu, RVs n'omukuba empiso y'obutwa. Rest in peace pastor yiki. Bana abasajja babi. Basooka ne batunula. Oyina radio. Oyina sinzi oyingiza sente ate ogamba COVID aliyo. This is why Zembagamba, one of the best bloggers b'empekitiibwa is Henry Kakesandugwa. Man a researcher. Aina statement ka video ke bansinikira kakakesa ke nalabinga agamba nti COVID akubye Museveni. It is true. COVID akubye Museveni. Ati ezembizi zagenda zigamba buli muntu agenda funa mask. Era mask zigenda tuuka mu kyalo mpaka kati. Baganda banga bantu balina mask bagulize nguri. Museveni alina sente zisolo distributing mask ezo. Muganda nani yabona naye agamba buli naye Uganda agenda funa mask. Ne badda ku kyemmere abantu abamu tebafuna mmere mu Uganda. COVID si buli muntu yafuna emmere mu Uganda. Naye kiri it is ironic akutte emisaadi gye gino ebisimu labyo tugenda osangula mu ttako. Bisangule n'amaziga ffe bituuse buli wamu ebigundi bya yero. How can you distribute t-shirts almost everywhere ng'emmere yakulema? Kino kikulaze nti COVID oyitofa ku bantu nebyo osinga okwetaaga nga akalulu. Ate obijjumbidde nnyo. Ojjumbidde nnyo ebintu ebiyamba gundi pateyo. Ate abantu bayogera. So, Kakeza nkwadde respect ku kyewayogedde ekyo. Museveni is a bad leader. He's not a good leader by the way. COVID yamukuba. Because abantu singa baali bafuna emmere mu bungi ng'eyali ejja. Awo nandigambye Museveni COVID yakoledde. Abantu singa bafuna mask nga ye gyasuubiza. Awo nandigambye ekintu kimu. Nti Museveni COVID amukoledde. Omusajja byonna bye yasuubiza tabikoze. Naye amakinze sure akwata ebisajjasajja ebiri awo ebiyikayika edduso ebinyira bidistributing t-shirt. T-shirt za Museveni zonna ziluwa mune mu byalo eyo mu ddiipo bazituusizaayo. Can you tell me that's a good leader? Agenda ganga emmere yagano tuuka ate t-shirt ne zituukayo. How? Ate abaani amubalira. Emmere yagano tuukayo. Ate COVID na t-shirt ne zituukayo. Mask zagano tuukayo. Naye t-shirt bituuseeyo. This is totally stupidity of the highest order. Muzaata bamuta. Waliwo sheeko omwe yattisa Muzaata ne temwagala kumwogera. Mugamba bajja basomera ebitabo mwogere. Omuze guno oba olukwe luno lwatandika. Naye nkola video ngamba njukira video kinakola ne mugamba omunadiini agenda okufa. The moment I saw a Muslim man, bwe nalaba omusajja omusirikale omusheeko omu nga Museveni amutadde mu mmotoka ye n'ajjamu engato n'akomawo ng'awaana emmotoka ya president. Omusheeko oyo yaani yalinnya mu mmotoka. N'awaana emmotoka ya Museveni mbwe buli kimu. Waliwo sheeko oyo Museveni gwe yateeka mu mmotoka. That man should be investigated. And fellow Muslims manya abasiraamu balaba video yange, do not trust that man. Oyo omusajja abadde asiba mu State House. Omusajja bamanyi emize gy'abasirika Muzaata bonna badde bamanyi entambula yaabwe. That man should be held accountable. Oyo musajja Museveni oyo waliwo omusajja asiba mu State House nze n'abantu mu State House abambuulira. Oyo omusajja Sheikh gwe yatula mu mmotoka ya Museveni. Sheikh oyo yaani.
waliwo shiiku oyo Museveni gwatuza mu mmotoka ye waliwo shiiku omusajja omusiraamu omusajja oyo omusiraamu oyo abadde yefula mukwano gwa gundi gwa Sheeka Muzaato oyo dati man oba ye Sheeka Guggwa oyo gwe balina otandikira ku dati man ayi mulukule okuba yadde mulukule okuba omusajja oyo obutwa bakuwa katoka n'okanywa nga tomagenda oyo omusajja ayina kyamanyi ku Muzaato oyo omusajja bamukwate uyu yabateeka abadde asiiba ne museta kusakati gyali utugira uyu omusajja balina nze muyinza okunsomera ebitabo nze bansomera ebitabo ndi mwana wa nnyo nze bansomera ebitabo ne peji ne ziggwawo nze tebiti kitabo kinkuba uyu omusajja yasinga okuba lidde kati era abasiraamu mwegendeze Sheeka Guggwa inoso ndi musheza tazi movements atova ku musajja nga akimanyi nti omuseeka mujja kumuyita ku gundi olugombo lwa Muzaato bonna bamuteze butwa mu mmere muve ku bino mu microphone wa butwa mu mmere si ku microphone bali badde bafudde bangi bwali mu mmere Muzaato bamanyi musajja bwatuula atebenkeka nali akaceeri ne omusajja mwasse wa bwerere ate n'ekirala kino nabagamba bayingidde mu basiraamu bayingira mu bakatuliki bakuba mu Sheeka Yiga bamuwa obutwa bamukuba empiso y'obutwa gwe bakuba empege y'obutwa nalina akawuka musajja we twatuuba nabiwuka namwongeramu obutwa n'afa abawoko ne babamala bazze mu bamasheeka babagiddemu ddala empagi ne pira gye batutte Muzaato obusiraamu babusigaddewo nalabye mufuti waabwe ng'akaaba amaziga abasiraamu baafiiriddwa tell me any Muslim today oba wagira endali mupoli musanyufu how can you lose Sheeka Muzaato mu bintu by'ekisirusiru Deputy Ambassador to Saudi Arabia uyu simanyi Sheeka Guggwa aba basajja abwe basize uyu omusajja mumuganya okuge uyu omusajja Museveni gwe yayitamu okutta Sheeka uyu kutta Sheeka uyu atakimanyi nalabye n'omusajja wa Isu gwe bataddeyo ng'akola bu video awo mu Sheeka ali bwati Sheeka mulamu Sheeka tabangako mulamu uze kusanga Sheeka ali yafaddanga mu radio nze nabagamba ekintu kimu omuntu bw'afa nga abadde afunye ku sente Washington David bamuwa sente ne Washington David talina sente kyazikozeemu Obado chimanyi Washington David passport bagikwata dda kuba yamanyi ku Fabio radio era olaba era wa speech agalangatana zinabagamba bakuba president era Bobi Wine njagala ate mu 7 tagera nkuba siya ne siri musiramu nekino nkibabulira mu 7 tagera kintu kyebayita busiramu abasiramu singa mwazukukadda that man has arrested almost every Muslim ku terrorism bameka bakavayo bavundidde makomera mwimu nabalina baganda abo binti balaba mu 7 alwanisiza obusiramu tayagali yaddala kintu kyebayita busiramu ne siri musajja busiramu musajja mu katoliki na yenchi manyi. I have people who tell me, and you know people who set out Sabakugamba. They tell me Guggwa siwe, ya Guggwa zinachimanya Guggwa. Museveni okusembeza Guggwa. Walwere ino okuvamba mashake. First of all, Guggwa zino just ingamia, just mia Guggwa, nge ulama nti Guggwa. Tasinga basheka Muzaato dignity zina bitibwa. Museveni wasikwewo omuntu. Ngera ba Museveni asika ba blogger chimanyi feje tulie ntulenge. Nafuna yakasamu na akasembeza. Nenga gwa ina kyakupangi. Siti nakasamu samu kajja mukolera emirimu ki gwakusika n'akateeka kati n'amekinga si oli avaawo kati naffe ne balumye balina otuzikiza ine sateni wera tujja kugenda naye nga ate ayiseeyo obukulu wakula buli awo Museveni n'ayita abantu abanafu omugezi n'amutunuulira gw'omanyisa Muzaato sente ze bali bamufukiriddeko ze bali bambuddeko ne mukazi omuwa omulimu naye nga tasirika azimedde ku kitaafu kituufu Museveni kyasiiba kugamba Bobi Kirumira yakuba polisi n'agimala wo Kayihura okuvayo ne batta Kirumira but some of Ugandans you even afraid to send Kirumira Kayihura bibate mulamu gundi Kayihura yafuna orders from above nti Kirumira ndi Kirumira kwa Kirumira bakusigala tekadikamba bulire mumanyi wachi bakuba kato bana abasajja bamanyira nyo n'abaletwa commission bafuulira Bobi Wine omusajja akuma Bobi Wine bamuyita kato nemanyi wachi bamu omuganda I know wachi Bobi Wine bamu omusirikale omuganda abo babakuba yani bade ali tumwine bani bade bamukuba bali nayitu mukikulu gwa shomo nonsi wanga metupo moti babo ya mawanga nemanyi wachi Bobi Wine bamu wakato kubo ya asano kubwa ero omusajja kato omulaba abamukuba kuba Bobi Wine is very helpless talina kyayinza kula musajja ali awo talina kyasobola bakwata Bobi Wine nga atula kuba yikato talina maanyi wachi bafuna mopio wache bafuna mali na yetu basimanya alishababu ngama njaga bwa bitasimanya wakina bikoze bita tuli omutako wache bamu huyo abanyankole ne bamufunia katogwe bakuba kati bomu eliso bali jemu Dani Magic bamukubye nnyini bebo bebagala nkugambe kato yennyina akuma Bobi bamukubye neko kwandi ekimukubye alinya kato muganda kiriza
Nze nkugambye Washington nakati ndego okuba president singa ajja kumbulira kiche kya taledi. Nze mbabulira Washington sawa zino singa nkyali president go Washington ndasirika nengenda kugula ko lutalo tugenda zo kusebintu Washington toza kungamba nti walaba bread yo nga agwe kigo. Stories eranchi manjoli gena tolifuna mirembe Washington you know something because at the end of the album ya ready nyini go wali mu kujifulumya fulumya ngo obuza nenga gota music we need to know irabu Washington baku we sente njimanyo kiya baku wa sente naye manyi wacho osirise David government ngegeno kutebe byekola batachirumira ni body daylight manjirumira abantu kawesi kyamusa mu kimani yakuba international affairs nayo kuyagira abantu ababba ko sente abantu kuzi passport ya wangalawo manya kikukwete kibade kifuna mu sente mu passport yako international affairs inguze baddewo kawesi yajikuba kawesi ya wangalawo izi mafia za dead mboko bali mu 7 kati bayingidemo kusanja buno bwa episodes bwasimanjira Buchina akukane muwala wo musangaza nyabwe episode de muwala wo Buchina akukaba mutadde wali musajja watu muwala wa mu filming sabazanya video who has time for that bullshit hey daddy whereas Uganda is running on Buganda wange vaku stories of Uganda is whereas uli wa museta usiwefuda atafa sinda kula babubika mu zato uli wefuda atalaba sonyo batadde ne post batadde post nateka simanyo bazi msebe natadde ne post kubone ubude bwade bugendere nga yingizo kwefuna tamayibu wali umugundi afudde that shows hate Msebe ni watagala muntu abata muagala. Musiyo katumba amala. Wati kani katumba amala du. Basajja ba mafia katumba amala yakuba zake chikone kata mute mu parliament. Basajja batemu. Ne yogeza mona kube simu ne mbuza musimanyizi nkuchalire. Omuchalire kuchinga babadde abali ku pisto. Ate nabulide nokulya mbuyo musawo yali kumanyizo nyo musawo oyo. Simanyi musawo. Ne kanso kemba buze mwe baganda banga bana Uganda mwene. Otimanyi batuli omutako. Nemwe kanso kemba buze bana Uganda. Uganda echali safe. Uganda echali safe eje muri mukulaba Uganda techali safe yali nakatono naka. Kati bakubye yo mulokole bamutta. Omulokole obo bamuse. Nafa. Ne bagenda mu bakubulokole mbasiramba seyo. Ne mulire ba bishop omusaba bishop alogwe basi. Kati ani asigadde. Bayina kibagala okupasinga message nti kati sawa zino omuntu enda munadina atakorespondinga na fe. Okivamu. This is why nze bugembe mwana nze bugembe nosonywa bili yangero jabaneze sikwagala. Nze mba pastor besiyagala bugembe sikwagala rasta nze ne mungamba mufudde mwana tonkabiranga bugembe tonsabira. Mwe ba pastor benjagala kasta mwana nze no bozikidde sikubika. Nso omuntu alina lo natuze ekibangirizi nga kibira mbasirebo asobola okuyo attracting masses kibangirizi kyo kyayita mu message eri positive kutuusa gwanga nodda mukuba bukubirwa alimbonze sagala kwogera politics muno who are you suck your mother geno nsomere evangelical enfe sibagala mu babugembe mwana yo kawadi uli kawadi nnyo muyuze mwesi gwo mu tubonge na ononya sente meka gwe bugembe sibagala nze mwe bannadini mwantama mwe dabalokole Sibagala nze mwe babugembe nyakungamba bwobuso okukola simanyi celebrity night ne mujjamu abantu 15 nga baze kulaba muyimbi omu Bobby Wine can't you use that platform oyisemu message eri pugundi positive ogenda kuvaako muzata akibalaze muzata yada yogera leta byogerera mu mbokoto buli video yotadde ya muzata abadde abyogerera mu masinzizo mu makanisa abadde abyogerera mu mizikiti ku party omulujudde ne abantu bali nawo that's why to lose the hero Zisagala banadini mwantama mwenna mwana newe mufagasiya. Batono nyera batasinga okukola omulimba sajja najja nayogera lujiga. Sirimu ambuluma nagamba COVID taliyo n'abalwanirira n'afanga embwa. Musata n'abalwanirira n'afanga embwa. Abala basirise kuba bagala bulamu mwe bamazinze mwantama mwana. Kyakiza mwe newezi gwawo. Njagala bukyakiba mwe mwana lisi babukumeke nali. Bobby Wine mwana abasajja batta abantu mwefuda abatamulaba naddala gwe mwana gwe bugembe. Sawa bembe bugembe ndiwo dawo n'ovumidde ekivuma Bobby Wine wana. Bobby Wine akuwa kolabo mmeka gwe mwana. Omuntu tembikanisa byo yisa abantu basonze sente ostadde musa. Bobby Wine yakusaba ekikumi. Amwoya akuwadde ebikolabo jawe buzabuza. Kanzoizo okungambula musajja wa Kabaka. Musajja wa Katonda ogenda kungambula musajja wa Katonda. Sakyo manda Katonda wamujja waggo. Wamulaba ko domukubira dine simu yogera dinayi. False prophecy. Zibanyiza okunimba mbo yogane Katonda nunkula ekigwe kikyogenda okunkula. Ndi musajja wa Katonda. Uli musajja wa Katonda kuva ddi. You cannot even save a whole nation bleeding. Kwesa manyi gwa Katonda gwogama mugoli na mafuta no saba. Pastor Kayanja wazimbe kanisa nene linge gwanika. What have you done?
blood clot chicho goze pastor kayanja ko kukalisa go wazimbo gulinge gwani kusise busisi oli awo meketa manyo what you gonna do ugenda kunkola ki do something ugenda kunkola ki muzimbe bikanisa bamwe mubba abantu mutambuze ebigundo so yogera okuba kuba museveni omwe kubya kuba kimanya jja kujja file za Batman and all these settings and all really me not care about that stuff anymore. Come out of the bracket and say, yeah man, me a sodomize. Jango Gamendi said, gay. We live with gay people. Being a gay is not a problem, general. Come out of the bracket. Mkule work down na blackmailing until ina files and kumitana because of those sodomizing a man. The chikutisa kubira mugina kubira ngo sisi ngotozoga kugera mazima. Come out and say a gay. There's no problem being a gay. We have gay people all over. The chilinabuzi, but don't be kept a captive or a slave. Osirike mbuno captain kazanyi gondika yanya lokuba jabba mina bu fairo bu bwata ngo bwana kusumai kumbira ko senda no birango kutuza mu mbuga ya sitani. You wanna come out? Senseless pastors. Mbona moko manyira mugenda kunkola chipwe pamaze yo musajja yo musiramu munonyo yo Museveni gwakuze so kubanga tabasiramu. Oyalinya mu motoka yo musajja is number one suspect that man should be held accountable. Oyimanyi pastor gungu, simanyi sheka gungu. Oyalinya mu motoka siba mu state house even as I speak today jali. Niba na abasajja ba social media basiba basebira sente yo musajja nakatinda kuzina badde jali. Mubadde mupanga ki? Obadde opanga ki? Ne Museveni chicho mupanga ne Museveni. Basiyazi gachali mauli vayo gamendi musiyazi we shall embrace you as you are. Being a gay is not a problem. Bochi wazalibo. Insikati imbanguleka abantu abali bebisiyaga part of human rights. Neno obirawe myaka jojo najjo nango inago kukalisa omusajja agamba dina file 19 mbuzo n'okutebwana. Tosona kwogera ngone muze pastor. What are you going to do pastor? Ogenda kusomera zakali yankolechi. Genesis ogenda kukola chimayi name Lucifer. Nonya sente batiriza kuti bakubulira ko. Nonya sente z'abana bagenembera ebigenda mu gwanga biraba mutta abantu tosoyina na kusokola na kauteka yo misa. Kusabira muntu afudde ngo ngama mundo this and this what you gonna do? Suck your mother. Senseless pastor like Bujingo embwa nagis. Suck your mother Bujingo. Oda mukweberera mu okuba Bobi Wine ate boddene wewe fumba wandi badde wagwe munyarwanda gwe singa Bobi Wine tali wagwe mazi. Mubbi abantu sente mubabbe dozimbe yo munsakeji wazimba kirimbo kyote kwa mukazi wa makula. Rasika na mfuli ngodawo tumanyira kumanyo ko ndiwale okuze kumisa no sabira abantu abafa mazi. Mbu pastor bwe umikyankali ya pastor Ras. Otya nze basajja mmwe mwantama mwana ba masajja mmwe mwenna mwantama mwana abanadini n'abantu abasoma mwana musibe ko musajja mwana nze banadini n'abantu abasoma mwana mulinge mmana yo this Genesis okubiyo abantu kubera nga babona mwe mbitandise mwana mbundi na makula yande Oliawo pastor wanda bwanyi beri ya makula abana Uganda bafa fuli zimuli ziringa zi Vasco wajini yaziwa mugongo bazinga Vasco wajini tuinza tubuli kwate bango berengo usobola okubuli ekigenda maso mu gwanga nze sina gweta mu Uganda n'obo ina kitibwa ki ugenda kungamba ndigwe pastor temuda muna bawa bitiwe mba wambo pastor gundi kuva dinga pastor Bujinga state mafia kamuda mu gida stories zo bujingo basajja ba mafia babinyo akutagana agataliko mwasirize ebisajja sajja ebiri awo nebikazi ebinonyo obufumbo unonya bufumbo omusajja akubula kuboli mubi bujinga yinzo kuwo mwana mu mwana akubuza ogende wa bujinga kuwo mwana tujja kufuna mwana kiriza ngumwana omujja wamazi mbogezi pastor bujinga kuwo ngegwenzo kuwa amanyo obugagga nayali yabulabo obunyo kumulinga katika ebibiri akujje wa amanyo abasajja batunze gwanga abasajja bagenda Museveni n'abawe ebibasa abasajja bajjayo abasajja bajirayo ddala bannanga abasajja basinzo otunde gwanga kali ngokera kumachangu ngamba nti muhozi ngakula statement ngagamba Bobi Wine yasinga okubirambo ngaleeta okutabangu ko mugwanga liyale Bobi Wine aleta okutabangu ko mugwanga liyale Bobi Wine mbya tabangu de gwanga liyale muhozi tumanji tawe yasinza okubiranga aleta atakanyize gwanga it is your father it is your blood clot father asinzo kubiranga abantu anokubabonyabo nako wa mwana tedamna kunyumiza Ugandans are dying, they are perishing every day munga mambo that is a pastor this and this Jesus Christ suck your mother tanyumiza nzi
abasajja mubalaba tuli mu government etaswala na editing a video they get a bakwata zi footage ne bazi editing ngense balaba mwana ni broad daylight editing a video man what kind of nonsense is this